Okay, webalekena maso n'okusubscribing aga ngenze waso Emmanuel. Amuli mutya kanzubire muli bulungi banaye mikono jaffe. Abagoberera. Baweereza mpola mpola. Tetekanya bulamu. Tukola luzungu okusinga ennaku zino naye oluganda lyano isaamu ko kubanga abaluganda mukyali bangi. Kwe muli era oluzungu nduzimbisa. Nduzimba mpola mpola. Kakati. Katogere ku nsonga za Bruno K. Alabika nti Bruno yasazeewo na kaka na mulaba wano n'agamba nti kayefunireyo omukyala. Yageze n'akola post ku Twitter wano n'agamba nti when the right woman walks into your life, everything seems right. I went to Kamukuzi in Imbarara and I got myself a good woman. So bwacho. Myself a good woman. Then akawe poste yokubiri ngeraga nneje muri mukurabawo omukazi ono alina lubuto so chakozize chaos era bangi ne ba commentinga batononya bakikiriza nti omuyaya alabika yasetolinze batononya bakikiriza. First and foremost, Bruno K is a handsome guy, alabika bulungi aine erinnya kugamba ina chances z'obulamu okugenda maaso. Wandi subide nti buli mukazi yenna, buli muntu yenna Bruno K bakustandinga maso, of course mikisa jiba mitono nye jomu gana. Kubanga musajja ayimiridde gumidde bye mweta aga bali bennyini. Na ye, nze omukubamu okusanyukirako, okumujagulizaako for that. Nti Bruno K has been in the media for every bad reason, or for every wrong reason. Ebanga yonna. Like, I've never had Bruno King about discussing came to be very positive on Maudi. Omanyi media eno jetulimu, chena jesura konti choji agalako, choji funamu. Boboji agalako senti, osoro zifuna. Boji anga goya agalako bakazi, obafuna. Boji anga goya agalako lako mikolobero, obikola. Like, media nunji, echuso blambu, atesu robuzika. Bruno K yomuko abayimbi, abali very talented. No doubt. Kubia imba. But Bruno K mkwa imba struggling for years and years. Nali moku suka kulefo kuhari. Kasta ya ita ona afoka Bruno K. Yandi bade yomuku batia imba R&B yomu nungi. Yomuku bade bade imba baso tikeka executive show. Neimida muserena muifemi runji. But tanatuka oru wachi. Orwe songa za poor management jada tambuliza mbola mbwe. Obule nsonga z'ebikolobero ebingi ebikusa ku bakazi naddala okusinga. Okitegera nti buli oyogere nya Bruno K, you will hear different, very bad words about him. Okitegera bajja kumwogerako buli kintu ekibi kyonna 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 nga kyekusa ku layini y'abakazi. Gwe kasobola nya Bruno K, automatically omuntu ekimugira mu ogamu nakwana kwana ennyo, ogamu nakola bw'ati nti ozomuwulirako buli kintu ekibi ekyekusa ku bawala. Oba okitegera omuntu. God knows that he means Bruno K na muza mulaini. I think he had your friend na kazibwe. Atenga na abantu. Baso wakuloza ni Bruno K adetinga na kazibwe. Na ye, tuwagina tuchimanyaru vanyuma mpola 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 mpola. Nti ori, yalea mtuwalanga mama. Yalea mtuwalanga mama. Yalea mtuwalanga mkwano kwe obula mkwa fena tunaba ntuwafawa tutemingo. Lina ganti, oyo, yakuza mulaini. Ochitegira. Atewe chavira yo. Embera nti Bruno K ne Farida, they are just like sisters, sister and brother. Luna Bruno K yafirwa mama omwana we. Kano kawarake ka Briella. O mama omwana we yafa, Briella yasigala mubanga. Bruno K sine sine yebuza azakochi. Farida na asitukiramu. Niyetiko omwana oyo na amuteka makage. Na salawa mulabirire ng'omwana we. Na amugata kuwala babiri bali n'abakulu. Era. Obulambwa Briella ne buchuka. Kati yao ni kujira kama uli da marala. Simeja Bruno K afunisizo mchala kwati. Nuhuli hati kati ya zara wa faith. Nuhuli ya simeja kati walowe mkono. Aklaiminga ino rubotowe. Buli wao nuhuli ya Bruno K ya trending everywhere. Na hivu mwalo kukula vyo nabiyo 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 nabiyo. Nuhuli ya season ya Twitter. Nuhuli ya kumeza na osirika bote. Nuhuli ya kakati manina. Kibiyo nabiyo koze. Na hivu nye muji. Ngabu ula baa. Omugenzi Paulo Kafiro yagamba nti omwenge ngumye tene ngumatira
naye sina kalungi kefunye mu kigambo mubisi ndi obikola nebigwayo buli lwokola omala obikola nebigwayo ngevubuko bali kuwaga enyali kuwaga nebisigadde misguidance eyo gyoba olimu as time goes on otandika okusuka niko bino akati reality nejja nga buriyeri ayagala fizi tewali saithi ayagala fizi tewali bazadde obagala sente obulambo kugamba ngu olaba odda buzima ki mabega I feel this guy era yatudde neyebuulirira oba wali yamubuulirira oba yakula mu birowoozo nga ye naga kati si high time nfuuke Bruno K Bruno Kigundu nve mbwa Bruno K nfuuke Bruno Kigundu omusajja ovunaanyizibwa nkole famire nze tolinge obulamu butambule oba okitegeera so Bruno K ng'omuntu alina okuba nga yasalawo n'agamba nti kaatule agende mu maaso let's give this guy a chance kubanga we own him nga bafani be of course obera celebrity wa popular obulamu obera public nekikwatako so bwekitaba ki this is the time Bruno K obulamu bw'okukyuka buveemu era kino kyakoze agenda kuddamu asike emitima gy'abakyala ababadde bamuwagira agenda kuddamu afuka omuntu ovunanjira so Bruno K you add this to your CVs kubanga wayingira mu kuzanya firimu nabiki oleme kuddamu kulabikira mu mawulire with all bad reasons ekyokubanga ofunye omukyala mulage omukwano mukuume amusuwa ogenda kuddamu ogeininge erinnya aliwajja nalyo that innocent man obeere ekyokulabirako eri ensi okyukire eddala oba okitegera I'm one of those people who is very happy and who believes that you can be someone you're so talented you can sing you can become a very great artist in this Uganda osokwero wakabino banga obulamu bwenseno butambulira like buli munga kukiriza amuno bwakabinga banabula you have a talent you can earn money millions of money per week nobo funa milioni 5 mukaga ozosobolya dalango bado sazye okuyimba obulamu ne uno mu Uganda afi ofuna nobo funa milioni 5 omwezi obulamu bwakutambula oba wakabi ngatogambwa nako kali gobuno keta joine so okola milioni 10 milioni 5 week obulamu bwakutambula so it's high time you change you set the goal obulambo ugende ku level endala nzo mukwakiriza ati wachuuse kati olaba wa declare lizino ga nafunya omukazi okuvembalala kamukuzi wow this is just nice so tokiriza kudamu kulabikira mu chimochiti chibi tochikiriza echo kati bobo sazo kuenda kale yendeleyo mpola mpola of course okwenda tetutse swa kwejako okulikiriza oko kwempola mpola na ye don't allow this 2024 let 2024 be your year kakubera omwaka gugu okukyuka kino ekyokubanga afunye omukazi sina kino ogenda n'okyala ayina lubuto n'okyala n'ogenda n'oyanjula ogenda kuba ogase CV ku CV yo kitegeeza ennyimba zoyina ennungi zijja kwasobola okugenda ku mikolo ku mbaga ziyimbe zijja kwasobola okubuulira man you're going to create a new image you're going to create a new brand for yourself so this thing let it be an opportunity n'okuba omukonte guli ewo gukake gubeerewo so that was image fine HPR mu maaso gaaba kuwagira Bruno K so munaba takiza Bruno K yafunye omukazi maani yamufunye katukiriza bino byawandise addemu akikube abe wakabe talenti ereme kuyita buyisaawo obulamu bufuuka obulala that's it Bruno K I'm happy for you guy kubanga oli muvubuka munnange kyekyo.